Kale, mbala msizako, mwebale kutugo melela, tuliku Ugandan Lifestyle. Amanya nzewa suimandu, mwebale akadike mtuwa. Mbala msizako menaje muli. Na wakamenti ya batu wetaga ku 075, 014, 98, 19. Mugezeo kubanga msindika messages ku simu yo. Nga programu ya feri olugendo lo kucheyo. Musoro kubanga muji respondingeko. Ate ojo tunyumizeko kungendo zo ziwatambula nokusoro kubanga oitam nga ogenda yobulaya nebyo sanzeyo linking up connecting out to appointment tujja kutuka tukutuka ko kanta nikira ku Bobi Wine aba electoral commission nga baita mbosi wabwe amanyikidwa nga Simon Byabakama omukuru ono Simon Byabakama awandise ebbaluwa nga esamoninga Bobi Wine. Bagambye nti Bobi Wine alemeddwa okugoberera guidelines zonna ze baamuwa eza SOPs n'okuba enkungaana. Jukira baatugamba nti enkungaana ezirina okuba tezirina kusukka bantu bibiri. Electoral Commission negamba nti Bobi Wine alemereddwa okukuuma amateeka era nga enkungaana abadde azikuba abadde akuba ziri enkungaana ziyite kula malungi zabadde ng'akuba all along tasobodde ku respectinga mateeka ga Electoral Commission ge yamuwa omukulu His Excellency Bobi Wine. Bwe tunewagamba nti kino kiviriddeko okuteeka obulamu bw'Abannayuganda mu risk kyo kimu n'okuteeka obulamu n'okuleetera COVID okweyongera okulinnya. Era bwe batyo ne bagamba nti banne some of his colleagues nga President Yoweri Museveni n'abalala baso dokumentinga nnamba eyo. Era ebyokulabirako mu baluna gye bawandiise balaze nti okuvanga ennaku z'omwezi 5 November 2016 awo naona yakubanga azirira alekula malungi n'atakomooko ne bagatta mu rwaleji yakuba eyiganga eyamenya n'ebitooke ne bagattako ne rwaleji yakuba juzi wano ewa Evelyne Anite Ekoboko eyo wagirabe eyo era yali entemu ennyo ezimu ku rwaleji kyasobola okwerako abantu abangi ennyo abayitirivu. Ne bagattako ne bagamba nti twakuyita ng'ennaku z'omwezi 2 ne tukula emini baamulaalika ng'ennaku z'omwezi 2 ku rali zaakuba nti Bobi Wine onaona teyasobola kubanga respondinga ku kintu kino. Bwe batyo ne bamugamba ng'ennaku z'omwezi 14 ku mande ku ssaawa 4 in person tasindika omutume tasindika omubaka musipaanze erimwogezi nti ndiendi biki bamugambye in person weetaagibwa bunnambiro ku Electoral Commission ogende wennyonnyoleko lwaki alemereddwa okukuuma n'okumaintaininga ensonga ezeekuusa okukuuma SOPs n'okugoberera etteeka guidelines era Ministry of Health eyateekawo ssaako ne guidelines ezabannaffe aba Electoral Commission ezokuba enkungaana ez'abantu ebibiri ebibiri. So ekyo bwe kityo bwe kiri abakulu bannaffe aba Electoral Commission ne batebagambye Bobi Wine bamwagala ku mmande ng'ennaku z'omwezi 4 abitebye bulungi nnyo lwaki akunganya abantu abangi ennyo mu rally zabadde ng'agenda. Kale mwebale kutugobeka.